nga tuvudde mu kuwummulamu okwo tukyagenda mu maaso okugoberera emboozi ey'abaana babiri abattibwa mu ntiisa. Bino byali Gayaza, ggombolola y'Enkozi mu disitulikiti ey'Empigi. Katweyongereyo mu maaso. Kati mulamu wange ankubira ssimu nti owaaye nti eno gye tuzze nti muganda wange bamuggalidde ne neewunya ne ŋŋamba nti poliisi bagamba nti nno giyambe naye kuyambe. Kye nali nsuubira nti bajja kgendawa ku poliisi, poliisi yeekolemu omulimu tujje tusaggule ki ensiko tukube ensiko yekube ku batuuze tukube ensiko tutunoonye abaana baggalya baggalya nga bapoliisi basirika. Nga bw'eri enkola ya poliisi kumpi buli musango ogutwalibwayo, emirundi mingi emisango bwe gitwalibwa ku poliisi, abantu abagiwaabye batera okuvaayo nga bagamba nti tebafunye bwenkanya. Haji Kasule yeemulugunya engeri omusango guno gye gukwatiddwamu. Ku nkwata y'omusango kino si kirumamu. Omukulu yali ku musango ogwo zinakyewuunya. Twagenda nemu emijjooni oyo ne tumugamba nti ebintu biyimiridde bitya. N'agamba nti omanyi kakati ebintu ngeri gye biyimiridde bano bateka okuba nga batta kubanga baatugambye nti Kisitu ne Jackson tebaasulawo. Omukulu yatugamba obusirikale tebaasulawo okola okumala ennaku bbiri ne badda. Ne tugamba nti aha. Ate Mpanga olunaku nga kkumi tiyaliwo yali jjinja. Ne tugamba nti aha. Kyeva mugamba nti Printwell eraga nti Mpanga yali jjinja. Ti Printwell awo Ssaamunyega. Twali tumaze okuripootinga ekireka. Tugenda ekireka. Omukulu amukubira essimu nti ebintu biyimiridde bitya, nti ebintu bino bitambula bulungi. Kaakati kyava amubuuza nti printi eriwa, nti printi sulaba kugifuna ebyuma byayonekamu bya MTN. Ate ffe nga yatugamba nti printi weeri. Ne tumugamba nti printi weebanga bweri kirungi. Tulabire ddala Mpanga teyali mu kitundu omwo. Kaakati okuva ku olwo tubagamba nti mulete printi tulabe Mpanga yali ludda wa, abaana lwe baabatta ne lwe baalabika. N'okutuusa kati printi situgirabangako. Tubuulye kiri kye bagoba. Kubanga toyinza kuba musango gufaana bwe gutyo nga toyina printi. Puliti ekulaga nti ono yali wano ate muyinza okumusiba nga talina musango. Naye puliti ekulaga nti ono yali wano ku lunaku luno yakubira ono n'essimu. Ebyo bintu byali badde bya puliisi. Naye n'okutuusa kaakati kati omukulu yamukubira essimu ekireka essimu addamu okumukubira ng'agiggyeeko. Omukulu ne muwa essimu nti essimu yino gwe bakola ne mu ofiisi. Bagenda omukubira mugamba nti lwaki obadde oggyeeko essimu nti ate nedda. Tugenda okuddayo enkeera mu ofiisi eyo olinga amaze okwogera naye ng'atunuuliza amaaso makambe bulala. Naye ne ŋŋamba nti kakati kiki tuliko kino omusirikale simanyi mannya gaabwe Mpigi ng'atunuuliza mukambwe mubalagavu ne nfuma mu ofiisi ne ŋŋamba ku bannaawo nti ono omusango alabika ndowooza situkitegera kigenda mu maaso ono y'aloopa yena nyini musango tulajja badde atutunula luli kati si bwe atutunuulya nga bwana bwe ate ffe tuli basajja bakulu ate tulina n'abaana oluusi abamwenkana oze kintu kyo kinnuma oluusi abamusinga n'obuyivu ate ng'atutunuulya nga abatategeera nga ŋŋamba omukulu waba bali awo nti fayiro sikyamusobola naye nawulidde kati ku ssaawa eno fayiro yagivuddemu yagikwasizza mulala oyo abadde ateesa okufutyanka ebintu era ndowooza naba bazze nga baagala okweyimirira kaakati nze neewuunya abantu senga onoonyereza abazze okweyimirira tebatukangakuwa oli gwe battira abantu abazze okweyimirira naye kaakati ate osanga abantu ba bulijjo naye kaakati ate ojja kweyimirira omuntu agabule assa abantu kubaana engeri gye baabattamu bannange ensimu beemu ekisa. Mubeemu ekisa omwana mufumitirize nga mwana wo kubuzisa gye battamu omwana oyinza okukobegwa poliisi nga mwana wo oyinza okukkiriza bakuba ssente ofutyanka omusango bannange tuddeko eri Katonda. Haji Kasule ng'amaze okukunnyonnyola mu kaweefube waffe nga tugoberera ensonga zino, twagenze ku Central Police Station Empigi okufuna ekituufu ku ngeri omusango guno gye gukwatiddwamu. Omwogezi wa poliisi mu kitundu kya Katonga, Philip Mukasa, atunnyonnyola bye bazudde oluvannyuma lw'okuttibwa kw'abaana bano. Twafuna ekizibu ekinene ennyo eky'abaana abattibwa mu ngeri ey'entiisa ennyo ne basuulibwa mu kibira. Tusuubira nti bandibanga battibwa awantu awalala ne basuulibwa mu kibira. N'ate eky'entiisa ennyo kye twasanga ku mibiri gy'abaana bano nti baalinga abaasalibwa mashini nga zino zi mashini zino ezisala embaawo
twewunya nnyo okulaba nti emirambo gino giri ng'egitaatemebwa butemi naye ng'oli yasala n'akuuma ekyo nga kikyali awo. Ate ekyasinga okutwewunyisa nti n'abo abaali babalabirira tebaaripootingirawo ku poliisi, tebaatutegeezaawo ku poliisi. Ate era tutebereza nti abaana bano kyeka baalwawaawo nga battibwa dda, baalwawo nga battibwa dda, newankubadde twategeera ku Sande ne batugamba nti baabatta wiiki ewedde. Naye ffe tulowooza nti bandibanga baafa dda olw'ensonga bwe twatuuka ku siini emirambo we twagijja nga gyavundavunda dda ng'era magumbagumba. Kizibu nnyo okunkonvisinga okuntegeeza nti omuntu asobola okuvundira mu wiiki emu naggwawo okujja kompozinga ebisolo eby'omu nsiko bibimulidde ne bisigazaawo emgumbagumba. Kitebeeza okuba nti abaana baafa ddako naye nga jjajja n'abaali babalabirira tebaaripootingirawo poliisi. Era y'ensonga emu lwaki jjajja yakwatibwa wadde wankubadde ali ku poliisi bond. Ekirala, bwe bajja okuripootinga omusango enkozi police station, omuntu aripootinze nti abaana babuze byali byakubalaata bya lusaago tebaali serious at all. Poliisi ng'ekola omulimu ogwayo, we twogerera bino, abantu 8 bamaze okukwatibwa ng'ekiseera kyonna balindirira kusimbibwa mu kkooti. Kale mangu ddala nga tujjeyo tugenze ne tusanga ebisigaliza by'abaana bano, we tutuuse tusobodde okwata abantu twogera 8 kati. Enwe zaali nnyo ku bannannyini kibira era abaalina ebyuma bino ebikola oba matafaali oba bumooli emmanga eyo mu kibira. Twatunulira nnyo nti bo bandibanga balina kye bamanyi olw'ensonga nti bo bennyini nabo balimuko emirimu gy'obusawo. Bo bennyini nnyini balimuko emirimu gy'obusawo. Kati olw'okuba nti beeyina akakwata ku mirimu gy'obusawo obw'ekinnansi, balinamu akakwate mu mirimu gy'obusawo ate nga n'enzita efaanana ddala nga zino zonna ezibaddewo ng'abaana basaddaakibwa, ne tulowooza nti bandibanga balina kye bamanyi mu kufa kw'abaana bano. Era y'ensonga lwaki twabakwata. Era we njogera fayiro zitambulidde ddala ng'era mu kiseera ekitali kyawala kyemmanyi nti bajja kulabika mu maaso g'omulamuzi. Naye jjukira nti enfa eno n'okunoonyereza kwa kikugu nnyo kubanga twalina okunoonya buli amanyi ku nsonga yonna yonna tusobole okugatta statements zaabwe zonna tufunemu ekiramu. Kale embeera bwe tubweri ng'abantu bo essaawa yonna tubatwala mu kkooti. Mu ngeri y'emu, poliisi eyongera okunnyonnyola engeri gye baggaliramu jjajja Rosemary Nakitto oluvannyuma lw'okubatwalira omusango ng'okubula kw'abaana. Embeera jjajja gye yajjiramu yeyatuwa okulowooza nti alina ky'amanyi ku kubula kw'abaana bano. Embeera gye yaripootingiramu omusango ffe twalowooza nti alina kubanga newankubadde gw'olesa information naye olina okubanga alina ky'omanyi. Y'ensonga lwaki twamuggalira. Ok, saawa ntono twamuggalira kaseera katono kubanga twali tulina okufuna report nti ddala nawe oli suspect. Ok, era kaseera katono ne tumuwa police bond n'adda eka. Kati bw'agamba nti ate twalwawo okujja abaana jjukira nti babuze twalina okugenda wa. Bw'abagamba twalwawo okunoonya tugende tunoonyerezeewa tulina okutandika bwe tulina okuba kwe tutandika. Era mu kubuuza mu kunoonyerezaawo ne wali okukkaka ne tufuna amawulire nti abaana baliwa mu kibira nga tukolagana ab'erusi. Era okukkakana Katonda yayamba buyambi ate abaali bagenze okukima amazzi ku luzzi olutali wala ate we baazuula emirambo gino naffe ne tusitukiramu okukkakana nga kituufu abaana baali banoonyezebwa ebbanga lyonna bo nga bye battiddwa.
katukutwaleko mukuumula kumoko ate tukomewo tweyongereyo n'ekitundu ekiddako.